Ataza afiiriddwa nnyo. Namba 2 ke badde neebuuza. Kaliwa. Yoba kati ogwo bayita musono kyuyi. Politeiro. Ale kyuyi kimu. Kiriwa. Kale tukireke. Baana bange mutalina okulamusa. Kale bannaffe. Kale bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo nnyo nnyo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo bassebo ne bannyabo. Amalwaliro agatwetoolodde wano. That is a god. Naziwa Lord. Banna. Sweya. Naziwa lwaki tomuleka. Name of Almighty. Yabadde ekyono. So, Sema mukulu. Weebazaamu ki kantu ka $1,500 ng'okeebaza otyo. Anna bamakwata. Eno kala yentuufu kunze. Bagiyita people party. Yeeno. Olwokubanga tulina party ate nga yaffe bantu. Essebo. Eno kala yaffe wano bagiyita people party. Era kaakati bano nange bwe mbaliraana kale waakiri olunaku. Tandika okwerukamu. Ali ayeruka. Nze. Omanyi ky'ofaanana? Akapapula ak'etaano okamanyi? Omanyi ekifaananyi ekiriko? Kukaaki? Ku kapapula ak'emitwalo 5. Kale ak'etaano sitera nnyo kakwata. Era tokakwatanga. Mbadde mukulu nsaba. Saba. Okampe nkalabireko wano ekiriko njitegeere leero. Ojja kukayuza buyuza. Baana bange mudde waggulu. Kale bannaffe. Kale bassebo. Kale ssebo. Muno ngayita mu byangu ng'omugumbano be w'omwalo. Bwatuuka. Ate bw'atazadde nti baana be banaamulwisa okunaaza alyoka anobe ate nga n'omwavu talina bintu nti binaalwawo nga babisiba. Mu lujja muno tumwesiga. Kwata. Ssaabasooso zisula. Kwata. Ati twakusanyusa gwowa. Barakallahu fikum. Ako kenyini. Abaana bo bawengala abalenzi. Kimukolya gye muli. Sabula. Ulira. Sula linda ukasembye mabega nkusimye nnyo sookodde. Osula odigize nnyo sookodde. Atandise kugaba bye nateeseteese ku mmeeza. Muko sookodde. Wangi mukulu. Kaakati. Essebo. Nange kantwala omusa guno okulamusa ku bantu mmwe abazze. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Naye waliwo omuto wange atandise okwogeza ebirimi. Ani? Ali wano. Agamba ki? Twazze ayogera bulungi naye kati atandise nga ffe bitegeera. Ebiyi.
abali mudiro ffe bamanyi ne tugamba kakati bw'anaatuuka okwogera essavu anaalyogera atya ono ow'ekirimi era jjaddeyogera era jjagamba kibadde ekisufu kisukkiridde essavu naye mukulu naye byonna tabyogera lwakubanga otyo ye kati abulako omuntu amutegeerera ebyaddala muntu kyamutegeerera ennaku zino waliwo ekyajja era olyagamba nti oyagala nti njagala pulezidenti lindako tumale okulaba amutegeerera noga nti ye n'omugamba nti njagala kulaba ssentebe wa LC1 lindako tomupapira nakitamu oli amutegeerera agali mukulu ekyamazima agala kambagga ono muto wange katandise okulogoota n'ebigambo bye n'atandika n'okwogera nti gaalo ng'abyogerera mu katebe awo n'ayongerako ekigambo ekirala kalagala kigagga omanya bumanya nti waliwo kyatannalaba ekimuwa essanyu ku mutima ngaki ate era tuwulira ne mu nnyumba amaloboozi gatandise okuyitingana nga gagamba gatya boy David yaliwa naye nno mukulu amaloboozi getuwulidde wano gabadde gasenga omulungi ennyo balungi nsi tikayobya mukulu oyo yasinga okumanya omulenzi ono byayogedde n'okubivuunula asobola tutaasa otusale ku ggwa gy'aleme kwongerako bingi senga atuuke nze ne bonda bandaaja n'omusango si gwange ogamba mwanyina nze mukulu ankombenza ku mugongo yoyo